Enkoggo. Enkoggo. Enkoggo togimanyi? Oh, ye nnyama esinga okuwooma mu nte ku nte. Yebeera etya? Enkoggo omukira wano. Ye kasinga okwagala. Bw'oba okamuwadde. Ate tekwatira mannyo. Ewo. Si eno eyawuzi nti leeta. Bw'esanga omufumbi nga kyekyo. Wamma gwe bagamba nja kulya nga wagundi. Naye kitegeeza naawe oli mufumbi. Gw'onoobabuulira. Kati biri bino tubirina wano eno. Twandyagadde okukola ey'oluwombo naye tugenda tutandikira ku ngeri ki gy'oyinza okusalamu ennyama ogiteekateeka omuntu alabemu ekyenjawulo. Ogiteekateeka otya? Naye ntonza tuleme kukola nsiike. Tetugenda kukola nsiika. Tusooke tulabe ennyama eyo yennyini. Nsava nkapa. Nakyo kikuwa ekyokukola. Olina okusooka okumanya. Olina okusooka okumanya. Ennyama eno, kakati ennyama yaffe eno nga bw'ogiraba. Nsava. Eno nsava. Kati olina okumanya ayagala ki. Ebigambo ebimu babikozesa naye abakyala abamu tebatera kubitegeera. Ewaayo tubikozeseza. Bw'ogamba nti ennyama nsava kitegeeza ki? Ennyama ensava nga erina amasavu mangi kwegamba wadde olaba kati nga wano omuwula ate guliko essavu. Era abamu ojja kubasanga ng'ennyama eno ate basalamu amasavu gano. Kyandibadde kuba kati nze siri muli w'amasavu naye kyandibadde okko omuntu bw'olekamu amasavu ago. Gabeera okke kasita oba nga togenda kwongeramu kabutta akalala ate osobola ogifumba n'ebula obusava. Naye omuntu kati ng'eno nga bwe nkulaga eno essavu liri ku nnyama. Essavu lino lizibu kuggyamu. Waliwo ate agasinga wano. Nga gosobola okugasalako. Osala osalako essavu n'osigazaamu akasavu akatinitini. Naye n'ensava oba osobola okugikalirira? Oba osobola okugikalirira oba oyagala enkalirire. Naye ate oba okukalirira kuno okukatimba n'ogikalirira ne kamyukamu ne kagira. Naye ate nsobola ogikalangira mu ssepiki nga tesitaddemu butto. Nga temuli butto. Anti oddira ennyama eno n'ogisala. Kale. Nabagambye leero gwe naleese. Oddira ennyama eno katusalire wano mu ssepiki. Leero gwe naleese mufumbi. Ate bwe kituuka ku nnyama. Totumye weesitukidde kamale ogifukaamirira bulungi omanyi wano mba nteredde. Bannange. Kaakati nga bw'otuyigiriza naddala abakyala abaliko bannange mulabe. Mwetegereze ebintu bino mubitegeere. Ennyama eno ogisala. N'ogiteeka mu ssepiki bw'eba erina omusaayi mungi osobola okusooka ojjoozaako. Waliwo eyakaya n'aŋŋamba tebooza nnyama. Yaŋŋamba tebooza nnyama. Bagyoza. Lwaki oba oyoza ennyama? Omusaayi bwe guba nga guyitiridde omungi gujja kukyusa test. Agamba mbwa nti bw'oba okaliridde mbwa akasaayi ako kagenderamu nako ne kafuuka kyavu. Anti kati kino kye njagala okukulaga sigenda gikalirira ku katimba. Ŋŋenda gikalangiramu nate nga sitaddeemu butto. Ogisala ebifi byo by'oyagala size gy'oyagala busayizi obutino ate nno oba bino Hajati Sophie gwe ng'obiyigirawa? Tuddeyo emabega. Ky'olowooza Sophie Nantongo yagwa bugwi nti yava eri nga Anti era tubabuulire gwe bino wabiyigira kuba kati abantu balaba gwe omuntu abeera mikono omuntu alabika bw'atyo. Nakula nga bo nga bo bwe bali awo nange bwe nakula nga ndi muwala maama wange eyanjigiriza. Olwo kitundu ki? Kasubi. Olaba wawali chipadweya? Oli wano wano. Awo wennyini awo. Abazadde bombi wali obalina? Bombi nali mbalina ate at the moment kati bombi sibalina. Naye nga we nakulira bombi baaliwo. Nkukwatireko? Neyanzizza. Bannaye. Twasanitizinze twanaabye engalo nga bw'olaba. Tebaakalabe naye bannaye twasoose kunaaba mu ngalo. Era kyabuvunaanyizibwa omukyala okweyonja n'onaaba mu ngalo. Kaakati e Kasubi awo wo wali nga wa mami ne daddy. Awo nga wa mami ne daddy. Awo kino tukireke kubanga lino ggumba alina okufunako ennyama. Kati ekyo okireka nga bwe kiri. Abali b'amagumba omulekerako kaakanya. Ate onoomuwa ggumba lyerere. Ate omuwa atayagala magumba era kati mba kubanze nsalako nnyama igumba nereka. Ate atayagala ggumba omuwa kino kye wasaze ekitaliiko ggumba. Genda ne bakuwa essowaani enjereere manya eggumba eryereere owulira otya? Kati bw'oba osala eggumba ate olekako ennyama. Taata y'ani amannya ne maama y'ani amannya? Omugenzi Bisegerwa Elias ye taata nzaala. Bw'omwogerako abantu baawo bamutegeera abakatundu? Bamumanyi naye abasinga basinganga kumumanyira Kibuye. Wali awali Imbe Cup. Edda twagiyitanga Happyland. Gwe gwali omulimu gwe, walinga omulimu gwe. So yasinga kumanyikwa nnyo awo. Ye yali nannyini kiraabu? Yali nannyini kifo ekyo. Okay, kati lindako. Guli gwe mulimu, gano ge maka. Yamanagingako ku bayimbi? Teyabamanaginganga naye yabateekangamu ssente oba kugamba nga abasasula ebivulu. Bakafeero, Basebatta, ba Mugenzi Kasozi, bonna abo bonna regimu eyo yonna basudde. Tuddeyo katono emabega. Naawe oba naawe kwe kuyingira okuyimba. Yali muyimbi ye? Ate yali muyimbi. Kati ate ggwe obiyigira wa n'okuba nti gwe twogera ku ttiimu eyo naye nga bw'ojogeddeko abayimbi abo n'abayimbi banene ate bayimbi abali bamanyikiddwa era abayimbi ab'amaanyi. Bw'ogamba nti muzeeyi yakolako nabo n'aba nga abategeka mu bivvulu n'ebintu bwe bityo engeri gy'alina club, gwe kikuteeka wa ng'omwana obiyingira otya? Saabiyingira ebiseera ebyo kuba nali muwala muto ddala. Nali mwana muto actually nga nnyo nga tisinza era ndowooza senga yaliwo basandi biyingidde. Lwaki? Naye yali anjagaliza birala. Biki bye yali akwagaliza ng'omuzadde? Yali ayagala mbeere musawo. Gwe wali okyagala? Nze ate nze njagala kubeera pilot. Kati mama wange yali ayagala mbeere pilot. Naye kati pilot ya Uganda bwandibadde otandikira. Munnange ate kyogamba teriyo ba pilot bannayuganda? Gye bali abannayuganda naye nze mama wange yalinga kye yali anjagaliza era nga ku ssomero nze amannya bagatimba kuno bwe kuti. Nga ante kuba pilot anti obamanyi bibeerawo. Ng'atimba kuno amannya gange. Uniform zonna nayiti nga nange nkyagala kuvuga nnyonyi. Okusinziira ku nsoma yo Sophie nga omwana waliwo lw'ojja olaba nti kangeze subjects ezimu ozikola bulungi endala oluusi tozikola bulungi. Olowooza bye wali osoma ne bye wali okola byandikusobozesezza okufuuka pilot? Nze nali mbala nnyo. Ekisooka nali mugezi. Paka we naviira mu kusoma. Nze saaliko mwana asoma bubi. Era nze bwe bankulemberanga nga taata wange anvuma nti nasomye bubi. Just okuba nti oba nabadde wakusatu oba wakubiri. Kankuzeeyo katono emabega, muli baana bameka? Mu taata tuli 10. Muli abaana 10, gwe oli wakumeka mu abo? Mu kandaba baliyo wansi baliyo babiri, ndi wa nze wokusatu ng'ova wansi. Nze wakuna, balenzi babiri muwala omu ndi wakuna. Olwo wali mwana kika ki? Nali nafuna nnyo love okuva mu bakadde bange bombi. Bakwagala nnyo nnyo actually nga ndi awo eno eno ne. Bakiraga nnyo mu baana abalala kubanga kitera okuluma abaana abalala. Omuzadde okuba nga yeekubiddeko oludda. Ekituufu simanyi. Naye nze nayagalwa nnyo. Simanyi oba abalala kyabalumanga naye nayagalwa nnyo. Nayagalwa nnyo. Muzeeyi yabeera mu bidongolo love agijja bwe egyatiitibya n'omwana okulaga omukwano ogwo ng'omwana. Kakati ate ku age eyo kubanga nzijukira nali nsoma oba P3, P2 ate nga mpa ebitabo mbibale. Nze natuulanga ne taata wange mu ofiisi n'aŋŋamba mbalira stock eyo ne njibala. N'aŋŋamba kati ogenda bala bw'oti genda obalire bw'oti ne mbibala. Nembimuwanga byebyo. Nentuuka okubanga alina abayimbi be yasasulanga buli Mmande. Naye nga ekitabo akimpadde ze ntadde wakati nti Diana ena ono ebiri nga kyekyo nga takizzeemu. Nga bw'obiwandiise bwa myaka emeka gye twogerako class gye twogerako? Awo nali mu P4. P4 P5. Muzeeyi nga bizinesi ze yazikukeeza naawe Sophie. Muzeeyi obwesigwa bujjawo buteeka. Era nga bw'aba yakooye nnyo kubanga aba busy nnyo weekend nga nze bwe nzuukuka zigenda nkeera ku makya nga omanyi abaana bato tumanyi nnyo okwebaka paka ssaawa 4 oba olowooza ne ku muzannyo. Nga akeera n'aŋŋamba ggyayo ekitabo kya badongo ne nkiggyayo ne ntuula mu ofiisi ne bajja buli omu ne nkuwa Diana ezizo nti ena bamaze okubalako bazze waggyeyo n'osayininga. Nickname ki gye baali bakuwaddeyo ebiseera? Walina nickname ki? Kuba ndabawo abayimbi bano abajja ng'okwata emitwalo 4 buli omu omusasula oba 6 buli omu okumuwa nga balina okuba nga baakuwa ku nickname. Walina nickname ebiseera? Nagiina. Boss baby. Boss baby. Aya. Boss baby. Okay, nga tweyongerayo mu maaso essaawa eno tujja bawayo omukisa mu maaso ka bukosa okuba nga mutweyungako nga muyita ku masimu naye tukyanyumirwa emboozi eno. Aba streamize live on Facebook as always twongera okubeebaza ba dear mutya mwebale nnyo ba darling babubu bashuga babutungulu mwebalire ddala. Hajja tukyali naye munnange, era Hajja tokyafumbeewo omulange nnyo. Just to be sure, abantu bakakasa. Just to be sure. Just to be sure. Nnyo n'amaanyi, kubanga bwe twatandikira obiwulira nga tasobola naye kufumba. Ate baagala nnyo okwogera, obaleka obaleka ne baba n'endowooza zaabwe ne bawulira bulungi, gwe nga naawe oli mu kirala. Weewaawo, emboozi yonna tujja kuba tukonayo, naye nga nkozezaayo katono emabega. Wano tuli ku nnyama, sayizi eno gye tusaze, sayizi eneemala. Nze omanyi awo saagala nnyo okusala bufi butini, waakiri omuntu omuwa ekifi kimu ekinene okusinga bw'omuwa obukujjukujju bwe butyo, olinga batunda chips z'okkubo z'okkubo bunyiiza. Naye buli omu n'enkola ye. Ennyama eno ogisala ebifi by'oyagala, n'ogiteeka mu seppiki gy'olaba nti erimu space, gyekoma okuba ennyo awafunda erwawo okujja. Ate nga batugamba nti ennyama kati osinza ng'eno bw'ogiraba nti oba ogitadde ate mu kasepiki akatono ejja mangu. Ng'ogenda gifumba otya? Bw'oba ogenda gisaanika ne bwe kaba katono, kubanga ebbugumu lingi. Naye bw'eba open kufumba nti ngenda kutereeza bwe nti, kyetaaga essefuliya nga eri a bit spaced. Yes, buli kintu ne kiba nga kifuna mangu buli ky'oyagala, birungo, muliro, byonna. Amiina. Nga bwe tuteekateeka ati bino ebirala ate byo okubigira, twabadde nakano akabaawo kano abasinga bamanyi okukakozesa, ndowooza bakasalirako kyonna kyonna ky'oba oyagadde. Omanyi eno ensi kuyiga, buno ffe we twakulira tebwaliwo, naye bwamala ne bujja. Olina okubeera omuntu ow'omulembe. Bwe ziba mpombo siba, bwe ziba kusiika siika. Okitegeera, okuyiga tekuggwayo. Kuyabeeranga ne kitaawo mu bino ebyo ebitabo, bino ebintu byonna olina obudde nga babugjawo bikuyigiriza, naawe obiyiga ddi? Nakulanga nnyo ne maama wange, saabeeranga nnyo nti buli kiseera ndi eri ku muzeeyi ku mulimu. No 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 no. Ate jjukira maama waffe yalina abawala babiri. Muli bawala babiri mu baana abo twogeddeko 10? Abaana bali benjogedde bataata wange, naye maama wange tuli 5. Okay. Abalenzi 3, abawala 2. N'abalaga ekikwano kyonna. Kati nze wakusatu, aliyo omuwala omukulu, kati nze. Kati ndowooza okitegeera emirimu mmwe abawala aba, okitegeera kyekitegeeza, kubanga buli kimu okimanyi. Ate mama wange yali mukyala mu Seventh Day. Okimanyi nti aba Seventh Day bamanyi nnyo okufumba? Bamanyi okufumba n'empisa, baba n'empisa. Ndabawo bamanyi okufumba. Wakulira mu ba Seventh Day? Mama wange mukyala musiraamu. Taata musiraamu, n'otwala ddiini ya taata, eya mama n'ogireka. Naye nga nakula ne maama. Kaakati okufumba nga mukusoma n'akuyigiza n'okuyigiza lwaki okoze bw'oti, kino kirina mugaso ki. Tuddeyo emabega, okuyimba olwo okuyingira otya? Okuyimba kubanga mu byendaba ndaba oli mummy's girl, daddy's girl, oyingira otya okuyimba? Nakwetanira nga bonna bamaze okuvaawo, kuba nali nkwagala nnyo. Mama wange yali mukyala muyimbi mu kyaki. Kati ng'ewaka tuyimba, era nga baŋŋamba mmanyi okuyimba, naye nga sirina wennyimba kukuleka ku ssomero, ebyo by'essomero. Kati wano bamala okuvaawo, omanyi nga bw'onoonoonya ekintu nalumwa nnyo nga nnoonya ekintu ekiyinza okuba okumbuzaabuza, to kill that stress. Okitegeera nga really missing something ewakaawo. Masomero ki g'oyitamu okutuuka w'otuuka? Kubanga bw'ogamba nti wajja obikola mu ssomero, gaali masomero ki g'oyitamu? Okay, nasomera primary, nagisomera Namugongo Girls paka P7 boarding primary school, nenzija senior 4, I mean O level, Ogombe SS, A level Aga Khan. Naye kiba kitegeeza mwalinamu ku ssente, tewaliwo nnaku. Ekituufu ssente zaaliwo. Yes, kubanga amasomero ago amasomero Ekituufu ssente zaaliwo. Yeah. Oh, kale omanyi ssente zitera okubula abaavu, ne zibabulira ddala. Kitegeeza mwe temwafunamu bizibu ng'ebyo kuzazza waka, byebirooto ebyokubeera payiroti? Saddako, naye ng'ate njagala okudda ewaka. Kati omanyi kye nakolanga? Nga bampa bank slip, sigiwaayo ku ssomero. Era nga bangobamuko ogumu, naye ate bwe bangoba nga bwe nkomawo ewaka soogera nti bangobye fees. Ngoba wa nsonga ki? Oba ndi mulwadde, kuba baba wegomba okugobwako. Nga ng'oloba osaalirwa okulaba ate Kale bannange, wulira. Munnange obuto nga bwe gwonyumirwa kwegamba abali be bagobamuko ne baddayo ewaka, nate nga babagoba lwa nsonga, aye nabo beegombamu abasigala ku ssomero. Naye gwe weegombamu era bwe buto. Nali mu senior 3 awo. Ne bangwamu deputy n'aŋŋamba, "This bank slip is backdated." Ani abadde agirina? So nentya nnyo, nendowooza bagenda kukuba ewaka. Nenjogera amazima ne bakuba nze. Kibakuwa ziwuliramu. Subject ki yasinganga okutawanya? Kubanga bw'oba ogambye nti math ye okubalako wali tokulina mu buzibu, ki ekyasinganga okutawanya? Ekyasinga, tuli ku level ki? O level, tuwogera O level. O level, subject eyasinga okuntawanya yali physics. Oh. Chemistry yali omusaza? Chemistry ye omusomesa yali mulungi, nga bwe kiba tekigize akunoonya. Mmanyi batwawulangamu abagezi, oba naye kati bikyaliwo, abagezi abaddirira. Kakati nga bwe tubeera eri mu kilasi yaffe ey'abagezi, amakinga sure nti buli omu ategedde. Olwo A level otwala subjects ki? A level nakola head stroke French. Lwaki tewatwala ku gundi sciences? Engeri gye nali ntandise okuyimba, nga sciences zaagala obudde bungi, kubanga natandika okuyimba nga ndi mu senior four vacation. Okay, awo tukitegeera bulungi nnyo. Yensonga lwaki saddayo na mu kisulo, najja mudde nga njagala mbe nga nina time eyo. Naye omanyi okuyimba olwo wano mu ssomero, waliwo obuyimba bwe twayimbanga mu masomero, nze bwe ndizinyinza okujjukirako. Buyimba ki bw'oyinza okujjukira mu ssomero bwayimbako ko nga bwa ssomero? Nga bwa ssomero? Eh. Oyagala nkakuyimbiremu? Eh. Nakedde nnyo nze nyumya bitutta bana batu, nakedde nnyo nze nyumya bitutta wano bana Uganda, bifuula bifuma baganda bange bibino, gino emyaka nga abiri tukabye buli wotuuka netubuzera nsi y'obuzaale, mbuuza twala ki nobutamanya mama ndadadadada. Wewe bwessomero bwennyini nga bayita basolist mu abasooka. Abo mba sikulembedde luyimba olwo sibeeramu. Wangi nga naawe okola entondo. Kunkulembera nze nkulembera. Naye walabikanga otya? Kuba kati olaba olabikanga kibebi wano ng'oli mukulu, olwo walabikanga otya wali eri? Wano okuzeemu omuntu akulaba nti yesu oli muzadde, naye ate olwo wali eri tebakutawanyanga n'abasomesa? Kijja bawaayiriza. Togenda bawaayiriza. Ate aba abasajja beno n'ojoyita eyo tebakusumbuwanga, kuba kati awo oli mudde? Of course tebayinza butakusumbuwa, naye gwe ng'omuntu omanya ky'oyagala, n'ogamba okay, gwe wadde ozze munnange, naye Kati olwo okuyimba okutandikidde ddala, otandika otya? Ah, ntandikira ku Sabrina's Pub. Ewa wa mwami ani ono?